Watutuukidde ku ddwaliro lya Saidina Abubakar Islamic Hospital Wattuba mu Matuga nga lyonna lyetooloddwa obuguwa ng'akabonero ak'enkukunala akalaga nti lyaggaddwa. Eddwaliro lino okuggalwa kyavudde ku musawo eyafa ekirwadde kya Ebola Sudan eyalituukamukko era n'abasawo be yakwatagana nabo baatwalibwa mu kalantiini okwongera okwekebejjebwa. Ababadde mitambo gy'okugala eddwaliro lino be batwala ebyobulamu mu disitulikiti ey'e Wakiso nga bali wamu ne minisitule y'ebyobulamu. Olw'okuba nti abasawo abaaliyo nga balabira omulwadde abasinga ku bo olwedde bali mu isolation center bagezaako okubateekako eriisa ejjogi era bano nga bali mu zimu ku isolation centers ezasaliddwawo. Ku kamera yaffe ebadde ewala olw'okutya okusemberera ekifo kino waliwo abantu betulengedde nga beesabise wabula ne tukitegeera nti bano babadde bali mu kulongoosa ddwaliro okakasa nti buli kawuka akali mu ddwaliro lino kafa. Ebyokwerinda mu ddwaliro munda bibadde binywevu olw'abasirikale abakubyewo enkambi. Nga tukyagenda mu maaso n'egyaffe wetulabidde abakyala ababadde basitudde abaana baabwe okubabuuza ne bategeeza nga babadde bazze okugemesa abaana kyokka ne basanga ng'eddwaliro liggale. Tubadde tuzze kugemesa abaana tusanze Saidina waggale ne tugenda ewattuba. Okuliraana eddwaliro lino waliwo eddwaliro lya gavumenti erya Wattuba Health Center 3 abakyala bonna mu kitundu gye bakuŋŋaanidde okugemesa abaana. We twogeddeko n'akulira eddwaliro lino Dr. Paul Musoke atubuulidde ng'abazadde abazze okugema abaana babadde abangi bw'ogeraageranya kw'abo ababadde bajja bulijjo nga kivudde ku kuggala ddwaliro lya Saidina Abubakar Islamic Hospital. Tufuna aba mothers abali between 50 and 60 naye leero tufunye around 80 to 85. Wabula agamba nti newankubadde abazadde babadde bangi basobodde okugema abaana baabwe bonna. Banga ekirungi nti tulina fridge era tulina all the vaccines we need era bwabaawo ekiyiseemu tekiyiseemu kinene nnyo. Kati ng'eddwaliro likyaggaddwa Dr. Musoka agumizza abatuuze nga bwe basobola okukola ku ndwadde ez'enjawulo naddala ezitandikirwako nga basabye abantu mu kitundu obuteeraliikirira. Abasawo abamala basobola okujjanjaba n'olwekyo abalwadde bonna ababadde bagenda ku Saidina nga basobola okutuuka wano ewattuba bajje. Tulina services ezimala, tulina OPD ekola bulungi, tulina laboratory services zikola bulungi, tulina antenatal tuzaalisa, postnatal tusobola okuadmitingayo abatonotono. Eddwaliro eddala eryaggaddwa ly'erya Arim Medical Center Nabweru newankubadde tulinoonyezza ne litubula. Priska Namulema agafeeyo ku Spark TV.